Karo Kasita, only celebrated, an artist only celebrated as of now. Ku Uganda Lifestyle, tuina kanyomero ketuewa, buvunanyizibwa bwaffe, okuyamba ku bannaffe, olw'ensonga gye batukkiririzaamu. Mikono gyaffe bali Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia n'ewalala. Abamu bayita mu challenges ez'enjawulo, babonaabona, n'ebigenda kukonga ebyo. In your perspective, njagala ebigambo bina oba bitaano mu dakika nga bbiri, ebisobola okubazaamu amaanyi. Basigale nga bali ku mulamu ogunoonya ssente nga ggwe Karo Kasita n'abafaani abawera omutwalo omulamba n'okudda waggulu. Nothing in this life comes easy. Ate mukama amanyi mulimu kyamplaningidde. So w'obeera mukama waakussa ku ssaawa eyo w'oba osooka okubeera paka nga kuwadde ekiddako. Kuba nange saazaalibwa bwe nti nange ntuuseewo butuusi nange nabe nayitamu okutuuka wano we ntuuse. So buli omu gyali embeera embi oba ennungi naddala nga mbeera mbi mbadde nkusaba sigala nga weesiga mukama ng'osaba nga mukama yamanyi plans zo. Mukama yeka yamanyi enteekateeka zaakutegekedde mu bulamu buno. Yes. Ebigambo eby'amagezi sibyongerako kuba tebitera kubeera byange ate mukimanyi sirina mangi nyina matono. Mbadde ne Karo Kasita. Sikiddamu mubeere bulungi mweraba.